sikwa obumu bw'empapula z'amawulire ne bakafuna olulimi oluganda ku lubogola Semba ne Ugachick 30 years of serving Uganda ddala luwanga lwambwa balunyomera ku kyoto nilobwe ntegedde nti oli wakirazi ate ow'ekinene bulijjo mpulira byakasalo olaba otuuka okuwanira nange omusazi nfuna akaweera ddala nsiimidde ddala niyo ky'osuubira si bwe kiba baasooka ne bakugeraageranya ku musakasa kumbe ng'ofaanana n'abasalazi baabawedde emirimu engeri gy'onteredde endasanyi mwana wa kintu kkiriza nange ntandikire wano okukaaka akaduudu ndabe engeri gy'onoonywako oluba naye wadde byonna biri bityo saagala kumala gasaayirira mu wulule ng'omusale w'amatu ayambala amayembe nga sinaba kubabagulizaako nti mwasuze mutya waliwo abasimatusa matumbe budde ate abala bayise bulungi mu matta nsejere abaakedde okusinkana akagubegube mu ddemezi nga mwolekera okunoonya ekigulira magala eddiba kyokka ate ne mwevuma omutwe omubi mugumire ddala ate waliwo abalojja olukuusi lwe mwasimatuse mukirako mugoba w'eryato atenda akali kyokka ate namwe munywere kubanga enywera yerima bana bakintu kati engeri gye gujabagidde ndabanga ebi mu kusooka ebyasoose okufuuka akandeketerwa ndabanga kakati ebifuukire ddala ensalabijjire neemutuule mu kkalire nange matina Amaiko Kigongo mbanyumize empulukya ekkulumusigo lyajja ku mmanga nanoka okufundikira ng'afuuse ebbalama De obuomo obuomi mwe papula za mawulire tukyabongera toseguka ni Ugachick so tasty tafuna Ugachick tumakaya sana Ugachick kumekala ye woma Ugachick sasa kuna tuta Ugachick super singa Ugachick 30 years of serving Uganda ntandise ne new vision afumio na kulwalero kumugukiro wano gwenjagala ntandike na yate tulabye ensonga gizinzo kutambula engeri bizinesi ezenjawulo zizigenda otebwamu akasekalamba k'ensimbi eza Uganda ng'ensimbi zino zakwewola bw'obanga olina bizinesi ogenda n'ozinona byonna babikuleetedde wewe oyinza okujja ensimbi ez'engeri ng'eno era abagamba nti zigenda tikiwa mu bitongole eby'ensimbi ebiri mu ggwanga ensonga ekwata ku kulangirira nti abasomesa bonna aba pulayimale balina okubeera ne ddigiri mbu ensonga efaanaganako obwetu baabana abakugu ku nsonga z'ebyenjigiriza balina engeri gye bagyogeddeko abavubuka mu kibuga Kampala baagala Pulezidenti Museveni mwaka 2026 mbu akomewo mbu baatongozezza n'enkola gye bayise eki Museveni tova ku meini oba kiki ojja kugira bawano mbu abazzukulu aba Pulezidenti Museveni bamusabye mbu akomewo ayongere okugola omulenkasi y'eggwanga lino tulabe ensonga zonna gye ziyinza okuggwera Poliisi netandise okunoonyerezebwako engeri obuwumbi 17 obwogerwako mbu buno bwasindikibwa mu poliisi n'ensimbi zino zaafunikira ziyise mu ngeri etategerekeka era abaagenda zinoonyako akawunta ng'ensimbi zino teziriiyo zo zaakwata ludda wa Novation gwakuleetedde gonna gaagano mayitirivu engeri abakyala mu ggwanga muno naddala abo abalina zi bizinensi ezitandika obutandisi n'abo oboolyawo abaakola edda ku nsonga za bizinensi gye baweereddwa akasimbi kwongera mu bizinensi zaabwe oba mu nsindikanjake obuwumbi 87 z'ensimbi ziteereddwawo minisita wuno Betty Amongi ng'alino awuliziganya n'ani ne Peri Alitua executive director wa Women's Democracy Network ku nsonga z'ensimbi ezoogerwako zino bw'obanga oli mukyala ng'olinaku bizinensi ensonga efaanagana ku bwetu togisusa maaso eyinza ate okujja gy'oli ate n'ekwongera mu kifo ekirala abakugu ku nsonga z'ebyenjigiriza mu ggwanga nabo boogedde ku nsonga eruwa ku nsonga eri ey'okusawo diguli namba nti omusomesa mu primary gy'alina okuba nayo okusomesa abaana b'eggwanga balina engeri gye bagyogeddeko wano amu ku bo bagivudde ku mungaali akatogo omu ku bano gwenda bayimuva wala wuno imvawala yani ono uno wano mbaka eggwanga lya Germani mu Uganda atendereza nnyo Uganda olw'okutumbula eddembe ly'abakyala mu Uganda mbu Uganda etumbudde eddembe lino nedda ne mukati neyeewogoma wuno abatendereza ojja kwetegereza lwaki ayogedde ekigambo ekifaanaganako bwe kiti abavubuka wano mu kibuga Kampala nabo baatongozezza enteekateeka eya 2026 Pulezidenti Museveni mbu komawo ku meini naye ate bw'anaabeera ku meini anamanya atya ebifa ate mu masoso naye bamugambye akomewo ku meini ensonga agitwaze ojja kubyetegereza ano New Vision abikuleetedde ono bwino bamayinja abagula bamalaya mu poliisi mbu
enzi kwe bizadde ochula lagide baba kunye bama yinja labe ekintu ekyobusikabu kitabuse omulenzi simu esigwa ebyabadde mu lukiiko lwa famire olwatabuse ku byomusika wa Museveni lwaki bakiriza komewo ogusembayo ebyasaliddwawo Saline Museveni ku majje eddogo lya Bobi Wine litandise okukola kino kibuuzo byonna biri muwono bwino wano kumugukirira Putini alese nyonyezi tulika n'omulabe anti kale obulogo ebitiisa mumusamize eyameza ngekijanja olukuluna ku olumu n'ofiira obi bino babikuletedde n'abayimbi mu nsonga z'ebyobufuzi n'engeri ebyobufuzi gyebagoyezaamu nabo babikuletedde lwaki niyo warudi oda bagireeta ne nyukiriya bibi n'ebiri mu pulaani yonna babikuletedde mu ono bwino ebyama lwaki Amerika etandise okulabula n'okusomesa abantu baayo ku bbomu ez'obutwa lwaki abasajja ennaku zino bakuba ojja kubira bano lwaki abasajja ennaku zino beeyisa mu mbeera efaananganako bwetyo naddayo batukambiseera ebyokubuuka eggologootiro bwino yabirina wano njagala kuta ntebe naye omulenzi ono si mwesigwa ani ayogera ebigambo webiti munda bw'obikula byosangayo abataka basibidde kwani ku muhoozi Museveni omuko ne Bobi Wine bibuuzo byebiri muno bannange byonna biyitirivu wuno wajja ti Museveni gwaleese mukya minisita Babalanda ojja kubyetegereza bamayinja abagula bamalaya mu poliisi bwebakeredde waliwo ekirwadde ekyabazira mu kibali bukiika okira omwana nata nnyina wuno wana adumira poliisi ya Uganda sabadumiza poliisi ya Uganda yayogedde wabeerewo okunoonyereza baloya abawolereza Kabaka nabo babano ku nsonga eruwa byonna bikuletedde ojja kubyetegereza lwaki abasajja naku zino beyisa mu mbeera bwetu nga bali mu bufumbo mubakuba obakaaki wino yabirina nayo biyitirivu nze nswazeeko biswage kubanga n'obudde tebuli ku luyi lwange pulimiya eri mu giya aha ebintu bitaano ebisalawo ensiike ya Man U ne Chelsea nabo babikuletedde byekwaso ali ku cupa byekwaso yaani ali ku cupa mbeera efaananganako bwetyo banange bwino mutadde nkutu olupapula olwabukedde nalwo olufulumye leero oroza senti bwa disikuti MPG tachikuddeko mu kibuga Kampala poliisi mukute nge muyita mumenyi wa mateeka senti be diru y'okuzza abawala abe Dubai nayo yino jangu ogirabe gavumenti eteesa ne kampuni y'ennyonyi okubazza enkalu 15 abatuuse entebe ojja kubyetegereza Irani yine yongedde okulumya Amerika omutwe mu ddwaniro nabe babikuletedde n'owensigo omuvubuka oli ensonga ya kyagiriko ensonga ya ssanyu nayo yino bagikuletedde mwana muwala wuuno mulungi ddala osaana omusomeko manyina wa wava oba osanga onoofutandikirawo weeyongereyo okulondoola diru y'okuzza abaana ab'obuwala okuva e Dubai ojja gyetegereza owensigo naye wuuno akyali wano kabanda akyagenda ddala maaso anoonya bwenkanya mu nsonga ez'enjawulo olwoza sentebe wa disikuti y'empigi takiwuddeeko mu kibuga Kampala poliisi yamusanze n'emuyoola ng'emulabye ng'omuzi w'emisango n'emuwalawala okutuusa ku CPS gye byaggweredde nga bamutadde n'okumwetuna nga bamwetondedde olw'ensonga nti bakizuuliddeyo nti bali ku sentebe mulamba gwe batwalanga enkoko minisita Mayanja akutte agoba abantu kutaka n'ensonga za Ebola nazo mweziri n'ebyemizanyo nayo mwebiri mu bukedde afulumye naku olwaleero express eya waso bosa egisibye enkalu ojja kubiraba mu byemizanyo ebirala asino ne PSV ya Nistroy ziri butuula byonna ojja kubyetegereza baana ba kintu bwe kuba kuwunya kugwa ddyo mpuliranga akakibu akakambulo agaleero mbadde ngalabye nga matunotuno naye kubadde kulwanagana nagwo naye gye bigweredde mbadde ng'omuvubi alwana n'entwetwe oba ekisiisi naye gye bigweredde nga nange ngobye okumanya gabadde mazito mpulirange yesi yakawuggulwalo baana ba kintu siirinde bya mulinnya mu nsulo ate bantyendo obudama nze nfumuuse bulungu ku kisimbira Amaulire, kurubuka la Simba, ni Ugachick. 30 years of serving Uganda.